NUP ekintu kyekoze kiyinzika okuba nti omuntu omulala bw'aba akirabye alabanga ezzente ezze kuwangula naye amazima ezze kulemeza NRM mu buyinza. Ddamu emabeka katono nnyo. NUP kyonga ekibiina kizze kulemeza NRM mu buyinza. Lwaki oyogera bw'otyo? Abali ku Sakata Vibes, nze DJ Senior B, Darumix Wizard, Manyiga Mgongo yali ku kamera mpolampola okuletera ensonga. Atuze with another episode of a very interesting chat. Nenga direction nitutunulira enkula akula naye ekibuga Entebbe. Of course, tuli ne kansala Maria Asumpta. Amanya ngogede bulungi. Ndi kansala wa Kiwafu East, Kitolo Central ne Kiwafu West. Abantu bangi bagenda mu bifo ebyo ebirondeddwa either akakiiko ngakakutaddemu obwesigwa akaddukanya ekitundu mooli oba abatuuze olusamu mugenda mu kalulu k'ekikungo ne mukuba campaigns abantu ne bakulonda ne bakuteeka mu office ne batandika okubanja ebintu byotalina kubawa kansalanga ggwe oba okola ki? Kansalanga nze omulimu gwenina okukola nina okubategeeza tosirina kkoowa kubanga ekyaba kyannondesa byebimu byebyo okubategeeza okubabuulira kiki kyennina okukola nga nze kansala ate kiki kyesirina kkola era namwe ensonga ezo bwe mba nga nsaba akalulu ensonga ezo nzoogera nzoogera nnyo kwegamba naffe manyi tukola ensobi noba ngaosaba akalulu ate neweeyama byotosobola kukola kakati ate bo ne babikubanja ate bwe noolabanga babi naye ebiseera ebisinga ng'ogenda okujja mu kintu waliwo ebitabo ebyawandiikibwa ebikuwoleka mu kifo ekyo ky'oyagala okwesimbako kiki ky'ogenda okukola kiki ky'otosobola kukola kakati nze kansala natandika ndi wabavubuka era ne nnyinjawo nga kansala w'abavubuka nti munisipaliti ekintu kye nnasooka okumanya nti kansala w'abavubuka akola ki kiki atalina kukola era nze bwe natuuka nga sisobola kugamba muntu nti nja kukolera oluguudo wabula nga kyemmanyi nnina kuteesa nenteeseza ekitundu kyange oba neteeseza ntebe ku lw'abavubuka nemanya nti abavubuka beetaaga kino abavubuka beetaaga kiri mu biseera ebyange nga ndi w'abavubuka kyennakakasa abavubuka kye beetaaga kukuza talentisi zaabwe kubanga si buli muvubuka nti avaayo n'agamba nti ajja kujja mu byabufuzi oba ajja kuvuga bodaboda yokka baki ebintu ebyo babigenda ne babijjamu si kubanga nti bebalina okukola naye olw'embeera kubanga ne talenti zaabwe ziba tezikwatiddwako ziba tezitunuuliddwa kati nze kye nnasooka okukola kutunuulira talenti omuvubuka akulaakulana atya bavubuka balina talenti ez'enjawulo ne mmanya nze gye nnasinga okusibirako yali yakuyimba kubanga abakulembeze bangi olujja bagenda mu kusamba mupiira bategeka bya mupiira abalala bategeka ebirala naye wano mu ntebe nze kansala eyasooka okumanya nti abavubuka balina talenti naye tulina talenti ekyasinza okukuza eggwanga lino yakuyimba era kye nnasooka okukola era ssebo nsaba okutegeeza nti King Saha eyita mikono gyange nga neyanze nesiimye okubeerako naawe abayimbi abasinga wano mu ntebe ndala bemulaba nga ne deputy mayor naye y'omu ku bantu bennalaba bennazuula mu talenti mwatwala omuyimbi waffe mwamutwala kati mumusibye eri mupolitics music yamusuula eri wewe nga kwegamba ebiseera ebisinga kakati nga ye ate mukulembeze mulungi kwegamba ffe abantu abalina talenti eyo ey'okuyimba katonda alina ate ekitone kyebalinamu kwegamba ekyokuweereza kubanga ne bw'aba ayimba era aba aweereza ebimuvaamu aba aweereza era ujyoyegendereza omuyimbi yennyini ebimuvaamu aba asomesa aba aweereza lwakuba nti abatavuddeyo ate kujja ino okwesimbawo batono nnyo abavuddeyo ne bajja eno nti katugendere eddala tuweerereze eddala mu bintu bya politics batono nnyo abavuddeyo naye nga babeera baweereza wakati nze neesiima nnyo nti kati King Saha mpulira bulungi nti kati ali bweru ne mpulira nti ali wano naye nga te ennyimba ze za buvunaanyizibwa kituufu nnyo ziyamba zinyiga emitima abantu bangi bamenyeka emitima kati mbeera eno gye tulimu naye ng'olaba nti ennyimba zinyiga emitima ne deputy mayor yayimbira ddala ennyimba ez'enkulaakulana ennyimba ennungi ennyo n'abayimbi nyina n'omuyimbi wano mu kitolo bamuyita Mwesigwa naye yeeyita Mami's Boy kati oba yeeyita Renzo naye oyo naye muyimbi mulungi nnyo muyimbi mulungi nnyo ekizibu kye nalinina nti bwe mba ntumbudde talenti oli n'avaayo
nagenda mu studio kubana leta anga ba studio ne baba twala na yenga bambi abayetaga management management ye bakalubiriza okay abamu ne bakomawo abafunya omukisanga kingi sahane beyongera okay lwachi DP mu bibina byonna lwacho yingira mu DP ekisoka kya byonna ndowoza ngenda kugamba nti kugamba chaji umutima gwali mutima wakula olaba DP wegomba DP omuji ingide munga nedda natandika kuulira bya bufuzi kati we nawuliriza ku bufuzi by the way namala S4 nenjagala okuyingira ebyo bufuzi kubana yagalanga nnyo okuyimba kugamba muri munda ndi mwe kitone ekyo okuyimba nokuzanya emizanyo bwe natuuka nenjagala okuyimba ate nedabanga n'omutima n'omwoyo gw'ebyobufuzi ne gujja gunyingira waliwo ogamba nti oba tatange yali munabufuzi oba mamange naye nga mwoyo gwajja buzi era nalyawo kiro ne ngamba taata nti njagala kwesimbawo naye nga simanyiwa kati nambuuza byoyogero bitegeera nti ye twali awo nga tunyumyamu ne mugamba taata njagala kwesimbawo naye ogenda kwesimbawo wa ne mugamba nti wano mukiwafu isi nangamba ogenda kwesimbirawo mu kibiina kye kati nze sayawulanga bibiina kubeera meeting gye nasooka okutuulamu yali ya NRM kati bwe natuuka mu NRM nga nabo bayina abantu baabwe era bwe natuukawo tebanzikiriza nnyo nakweyanjula kubanga baatubuuza kaadi za NRM nga nze sigirina ate nga twali mu ssomero era nenyimuka ne mpakanyamu ekitaba kugira bulungi ne bangoba bayidhaye bakwajjayo namugguva wano nenvaawo yali mwami gundi osoba mbi kati mugenzi sergeant nenvaawo kati bwe nadde waka neŋŋamba mbivuddeko naye munnange ng'omutima gwetaaga era nali mu kitolo nga nsiba nviiri kubanabeerako nakolako ne mu saaluuni nali ne bannange tusiba nviiri kati honorable Jita yali mu DP ebiseera ebyo ajja n'agamba nti banoonya abantu ab'okwesimbawo ne mugamba ssebo njagala njagala nnyo okwesimbawo naŋŋamba nti ogenda nandagirira ndagirira ekibiina kya DP egundi weeri ne mugamba era njagala DP neŋŋenderawo tebankalubiriza nentandika obukulembeze bwange ne butandikiraawo obukulembeze ne butandikiraawo era mukama nannyamba nempangula akalulu k'abavubuka birungi byofunye mu DP kyensookera ddala kyenfunye mu DP ntegeerekesa abantu kubanga kati political career yange ndabira ddala omusingi mugumu ate ekirala nfunyemu emikwano ekirala nange mwennyini neeyimirizaawo nange mwennyini neeyimirizaawo kwegamba omanya program obako program obwomanya obugenda okuyamba mu bwongo obwo ne mu mbeera kati kinyambye kubanga ekisooka kya byonna kasitoofu n'amagezi osobola okubanga buli kimu kikwanguye ebbanga lyomaze mu DP wano mu ntebe DP erimu ebiwayi bimeka wano mu ntebe DP terinaamu biwayi ku ntikko erimu ebiwayi bimeka ogamba ku national ku national omanyi Democratic Party kyekibiina ekirimu abantu abalina endowooza ez'enjawulo oba buli omu alowooza nga bw'aba ayagadde no ez'ekibiina naye nga buli muntu alowooza nti kyalibadde kiti kyalibadde kiti kyalibadde bwe kiti kaakati ate buli muntu kwegamba ekibiina kimuwa free endowooza kimuwa endowooza oddembe okuba n'endowooza ye kaakati DP kyekimu ku bibiina ebyo kati waggulu eyo ngeera bw'olaba eno wansi obukulembeze bwe tutuuka mu kiseera kino ebintu bitandika okutabukamu nga buli muntu ayagala okusigaza entebe ye ekyo si kipya kibadde kijja kibaawo ono entebe njetuddeko neetaaga ogisigaza ate oli ayagala ogisigaza nange sigimulekera ate n'oli naye agyetaaga kati ekyo kireetawo conflict naye ebiseera ebisinga bwe kimala okuggwa ate kibiina kitambula bulungi ekyo bwe kimala okuggwa naye mu mbeera eno eya obudde buno ebyo embeera ebeerawo eno gye mpulira DP block bulanchi ya DP ekyo DP block kwegamba yalinga pressure group eya Democratic Party nga baagala kwegamba yali eyakumamibwamu omuliro okuleta reunion n'abantu era osinga kulaba mba abeedi bwanika bano ono yali akoze SDP mwami honorable Mabike yali abo bonna baali bagenzi bangi nnyo abantu abaali bava mu kaaku abaali bavudde ku DP nga tebakwegamba bagenze basaasaanye naye ekyo kyali kigendererwa kyakuzza bantu abo kakati eyo pressure group neekolebwawo nga DP block naye ng'agikulira
ye president no but mawo yeah ya jikulira kakati mu bintu byonna bana bewalaba ebyo nabana event season ezabawo eza reunion nga no but mawo yazikulemberamu kati deep block eno mu budde buno kakati eringange etaliwo sawene eringange etaliwo si yavuddemu abadde pya bagenze mu NUP kagamba abantu abo banonya wa chakwe kwasa kubanga okusokera ddala bagamba mawa abagobi aha bo bagamba anti mawa abagobi kyasikiriza nze nganze kubanga nkimanyi bulungi nti omuntu omulonde tosobola kuyimirira wono omugamba anti fuluma nkugobi yeah. Oyine mitendera gyoyitamu okugoba omuntu oyo okujjako omukulu kyalina okukola kiba kyasobola okukola suspension asobola okuwa suspension na yebanga egere kakati babadde bajja bagamba nti nobati mawu yatugoba tulemesezza ekibiina omusajja oyo ensonga zaabwe babadde nga bazinyonnyola naye nga nze engeri gye mmanyiimu sikkiriziganya nazo kakati bwe bamaze ekyo ne bajja balonda ne beeronda nga chairmani bwanika ye pulezidenti w'ekibiina bwe bazze ne balonda ne bamala ne bigenda ne mu kkooti bwe bigenda mu kkooti era ekibiina kya DP ne kiwangula kubanga baali batadde DP Uganda versus DP kakati ekyo nakyo ne kikola ki ne kibeerawo kati ekyo bwe bamala okukitwala mu kkooti era pulezidenti Mao n'akiwangula bw'amala okukiwangula ne balaba nga bakoze batya bakoze batya okulaba nti bakoze omulimu ogubagatta ku people power okay. Kubanga nze nzikiriza nti ebyalo byabwe people power yali emaze obbiyingira okay. Kati nga banoonyanga eri kijye beeripa kati webala banga ekyo kiremeseddwa ne bagatukoze tutya kati tugambe nti DP block ekoze eki yeegenze kubanga kati okuva ku kyokugamba nti DP Uganda olumaze obba wangu ate ne mujja ku maaso okagamba nti babagobye ate ne mujja ku DP Uganda ate ne mumala ate ne mudda ate ku DP block nti kati tugende kugamba olaba nti banoonya butya President Bobi Wine bw'abalabawo okay. Nti balina omulimu gwe bakolera people power ate era n'ekirala balina ebigendererwa byabwe byakuba nti bawangula ebifo ekyo kiki kyeggambye nti kati obudde bwakulemera Ntebe oba kugita ku mivuyo egiri wano mu Ntebe DP lwaki erwanagana ne NUP DP tulina mukko ku nnaku ekyo sijja kigaana tulina mukko ku nnaku ennaku ate ebiseera ebimu nemala ne tufukira mu kale nnugu kugamba kya butonde NUP ekintu kyekoze kiyinzika okuba nti omuntu omulala bw'aba akirabye alabanga ezzente ezze kuwangula naye amazima ezze kulemeza NRM mu buyinza ddamu emabeka katono nnyo DP NUP kyonga ekibiina kizze kulemeza NRM mu buyinza lwaki oyogera bw'otyo njogera bwenti kubanga nti NUP ezze kuteekawo ebbugumu eri pushinga obufuzi obubi okuva mu ggwanga so bagamba lwaki ategugana nti eremezaawo ate ekibiina ekifuga ekiŋŋambisa bwentyo ensonga emu esooka nti NUP bwe yajja yasooka kubeera people power ekyo kyali kimala okuteeka omugundu mu bibiina byaki bya opposition ate ekyali kituyambye nga ekyali people power nti waliwo n'abantu abali eri aba NRM bulijjo ababadde balonda NRM abaali batwegaseeko eno nga bagidde mu nsonga yaki ya people power kakati people power okufuuka NUP kyaleetedde nti we tubadde tugenda okubeerawo opposition y'omu wagenda kubeerawo opposition bameka babiri NRM esigaza amaanyi gaayo obululu bwayo tebwetoddeeko kakati NRM egenda kusigala muki mu buyinza okay. Ekirala kyenda ba NUP kyekoze kutusokoolamu ate bantu besanze mu struggle terina kyamaanyi kyezze nakyo kubanga mu kujja naalirowoozezza nti yali badde ezze n'abantu abakoye pulezidenti Museveni naye nga bulijjo ate babadde bamuwa akalulu okitegeera ababadde bakoye NRM ng'ate bulijjo babadde bagiwa akalulu kubanga singa tujjayo abantu abo ne tubateeka ku sayidi eno kitegeeza tugenda kuwangula obukulembeze bwaki bw'eggwanga n'ebitundu byonna okutwaliza wamu naye kati ye NUP eno bwezze esanze abantu mu struggle terina kyebongeddeko wabula ebigambo byeyogera twega teyawukanye na reform agenda teyawukanye na besigye mu bbanga lyonna lyazaalondebwa kwegamba abantu bali abasigadde ababadde bawa pulezidenti Museveni ne NRM okutwaliza wamu basigaddeyo
tabarese. Kansala Asumputa, singa bagamba nti ennyumba eyo ogisuzeemu ebbanga ddene naye olemeddwa okugulayo kapoloti. Lwaki ennyumba eyo togivaamu tugende mu nnyumba empya? Singa onagisulamu ebbanga erisooka ery'emyezi esatu ejja kufuuka yiyo. Tosi togenda. Kati dipi elemedde mu nyumba ya yenkadde ekisibye mu bwavu. Kaakati omuntu bw'abanga akugaana. Ebibiina by'opposition biremedde mu nyumba zaabwe enkadde. Kaakati olina kwagamba okwoyogedde. Nti tugende mu nyumba enkadde. Tugende mu nyumba empya. Bwana bw'onolisula. Aha. Kaakati ate ekyo. Tekisobola na kunzijira mu nyumba yange enkadde gye mmanyi nti yange. Sigezesa mukisa gwange. Wano opangisa. Mnyume kado pangi sile miaka juna. Nedda. Kubanga kati njagala nkutegeze nti Democratic Party jyotegeza nti yenyumba enkadde. Democratic Party ne bibaddewo ebitali nnuku. Democratic Party kibiina tekipangisa. Kwegamba nyumba tepangisibwa. However much inkadde. Muli confident ne wechemuliko ekyobuta. Obuta teekawo enkyukakyuka ey'omuggundo. Mukikoze. Mubikoze bingi nnyo. Naye entikke eri ebalemye. Olusalosalo lubalemye. Entikke etulemye. Entikke etulemye lwaki? Genda kugamba. Entikke etulemye kubanga tukyalemereddwa okukonvinsinga abantu bali abakyawa President Museveni abakyamulemeza. Tukyalemeddwa bakonvinsinga okujjo twegattako eno. Awo NUP wejjidde. Kati NUP weze. Ate kiri ekitadde. Yo ate twalisigaliddewo. Oba yali sigadde nga people power. Oba netumanyirirwa. Kubanga ate kati yo bweze. Kiri ekivuddeko. Kati ate ye kyetandise okukola. Kusanga ffe beesanze mu struggle betunulize emmundu. Ffe beesanze mu struggle betunulize emmundu. Singa yo ngezi yo bweze nti daladala yeetaaga entebe eri. Yalibadde ezze n'ekiwayo eky'amaanyi okuva eri n'ekireeta negamba nti amagye gagano nga bongeddeko tugenda kuwangula naye bwe tusanze mu nsike tusanze emmundu zaakaddiwa esanze amasasi gonna gonna galyawo tugezaako bugeza buli kimu wabulayo kyekoze ezze ate byaffe byennyini byesanze byetandise ate okukozesa no bayizawe n'okurinovatinga ne bwenagamba nti erinovatinga teyina kyamakulu kubakati emmundu ziri ssatu ne bwene ezirinovatinga tezirina kyamakulu kyezigenda kukola wabula kyebadde erina okukola kyakuleeta magye malala okuva eri mu NRM egajje gatwegatteko naye tekikoze ate byesanze naffe mu nsiko byeri mu kukozesa ate kati kyekoze nakutabula abajaasi besanze mu nsiko abali ku struggle etandise bakola eti tebatabula kati awo mwe mwagala okweremeza mu bunafu obw'obutawa nedda ffe kyokka kye twali tulinda oba kye tulinda n'obudde buno tukyalemereddwa bulemererwa ebimu ku bitulemesezza bwavu opposition tetulina sente tetulina sente ekisi kyakwekwasa tetulina sente kubanga ekisooka kya byonna opposition wetusinga okujja sente mu bammemba ba paalamenti kati ate bammemba ba paalamenti tulinayo batono ekibiina ndowooza ekiddako okubeera ne bammemba ba paalamenti kye FDC ekisookera ddala ekirina bammemba ba paalamenti abayitirivu kya NRM era ne guno omulundi olabye nga bagenda baawulamu ebitundu byokka byokka gye basuubira nti abo bammemba ba paalamenti bajja kuvaayo nga era byaki ba NRM kati awo kyova olaba nti obwavu wetusinga okuba nabwo kati obwavu bwe tuba nabwo bwe tutyo n'abantu bennyini nnyini baavu kati abantu bwe babeera abaavu bawagira ne batuuka ne bagamba asigenda kufa bwavu ogenda okumulaba nga kantu katono nnyo kamuleetera okuba nti ava mu struggle kati bwe bwobuzibu bwokka bwe tulina naye nga togamba muno NUP eze kukuza abantu mu NRM kulemeza NRM mu buyinza era kyekoze togamba bw'otyo nedda kakati labayo mu kulusini ya bbi tuyinza okujja ne twesimbawo gwe oli wa DP nze ndi wa NUP oli n'abeera owa NRM fe obululu obwaffe obw'enkyukakyuka nkugambye gano amagye ge tusanze gabadde gange oluli awa DP nga ge gannyamba okuwangula naye nkugamba kati leeta kati gwe bw'ozze owa NUP negamba leeta ogamba nti twesimbewo era ku magye ge gamu ninawo wana gange ge gamu kubanga era gw'okoleramu emizannyo gyo gyonna ogakoleramu gana amagye g'osanze kati ogaawudde kati bw'ogaawulamu tugenda kugwa
Ori agenda tuyitako. Wade timu y'omupiira ogisanze nga weri. Bwati kugwanga NUP weri. Anti agenda tusuula, yegendo tusuula. Nze njagala okutegeeza NUP lwerweyo President Museveni lwakutte mu ngalo. Lwerweyo lwakutte mu ngalo. Era ekirooto kye kyagambye eky'okumalawo bbiri abiri mugumu. Tewagenda kubawo opposition. Olwerweyo buli omu fenna twetunulako. Aba DP twetunulako. Netumala ne tutunuulira ab FDC oba mmwe. N'ab FDC ne batunuulira abaki, aba Jema nti oba mmwe. Tubadde tuli awo olweyo ne tubikola ki? Ne tululaba. Olweyo lwe lwa NUP. Kubanga obudde buno bw'otunuulira mmemba wa DP nga yagenze mu NUP. Yagenda okuvuganyiza. Kakati kitegeeza nti olwo atawudde. Ayawudde. Olwo ayawudde. Tugende n'omugendo. Anti kakati omugendo tugwagala naye guba gutuweera. Gutuweera. Gutumalawo. Mwagala bwegasi. Okununule bwagala. Obwegasi tewali n'omwata bwagala. Ne twagala ekipya. Anti ekipya kizze. Ekipya tekinnaba kujja. NUP zze kyekipya. Mubaddewo, FDC baddewo, DP baddewo, JMA, UPC, ebiki biki. Kati olaba ekyagaana besijja okuyingira mu Parliament. Ekyagaana besijja okugenda mu State House. Yes. Kyekimu ne NUP kyekireese. Besije bwe yajja era yatuukira mu ki? Yatuukira mu gundi. Naali mu kompyuta. Besije bwe yajja. Yatuukira mu bantu b'opposition era be yasangawo abasse mwogerere. Era naye mwe yavugira ekintu. Okiraba? Mwe yavugira ekintu. Kakati bw'avugira omu ekintu. Ne akivugiddemu ebbanga. Kakati ne Bobi Wine kyekimu kyazze. Era naye mwe ali mu kuvugira. Okiraba? Kati tebisobola kubanga byawukana. Ate ndowooza ebyabeesigye. Ate ndowooza biyinza okuba at least byagezaako. Sikulimba. At least byagezaako kubanga abeesigye bajja ne reform agenda. Yajja ne reform agenda yokka. Okay. Okiwulira? Teyajja ate namala. Era okugenda okufuuka ekibiina nga reform agenda emaze okukola ki? Nga wayiseewo ebbanga. Kakati ate wano ffe kitwewuunyizza nti NUP. People power ebaddewo ate we mazate nefuuka NUP mu budde bwe tugenda okukola ki okulonderamu naye eri bwe yajjanga reform agenda nti reform agenda ebibiina bya opposition byonna ne bigamba katugende byonna ne bimwegattako obadde musobola okukkiriza Bobi Wine n'abakwatira bendera nga tali mu kibiina kibadde kisoboka kibadde kisoboka kubanga ffena wansi abaatulese kubanga Bobi Wine singa abadde ajja nga tajjirako MP tajjirako mmeeya tajjirako kansala kitegeeza nti awaawo osobola ffe katuwagire omukulu eno wansi ffe twekole ki twetereeze bwetereeza naye bw'oba ozze oyagala tukuwagire gwe obwa pulezidenti ate eno wansi oyagala kunsabula onjerawo kyenje gye mwogerako si yeeno si yeeno kansala yeeyo kyenje gye mwogerako eno si yekyenje ekyo sijja kulimba eno si kyenje ate kino bwekaba bwebanga eri ebadde stamp ate ndowooza oba eno stepling machine kwegamba kulemeza president bwabanga ali kumuteekamu na stepling machine tovaawo awo toseeto oba ggulu sikulimba kubanga njagala nkubuulire reform agenda bwe yajja yatwala abantu bangi naye mu kutwala abantu ate teyajja na gundi nti kati gwe kansala gwe gundi musajja yajja ng'akuba kintu nga ffenna tugamba kati oye pulezidenti katumute okiraba kakati ono ate ye bwazze azze ayagala ffe ebibiina tumwegatteko naye ng'alina bammeeya be ayina ba MP be kakati awo nze waddipi mbanfunirawo neyo yechenji anijigamba eyo si yechenji sebo eyo yechenji chenji wabanga DP baddewe banga nga nayo obuyinza bolijire miyo kununula chitegeza NUP eyo chenji jeze nayo ngeze kutwera obwe za tenga abantu benyini nyini ababadde balemesa chenji okubaawo benyini botaddewo kubanga kati katudeyo wali kubanga nade katudeyo wali kumupira Kiringanga timu y'omupiira oyinza okugamba nti kati kankyuse. Kituufu nga bw'ogamba nti kankyuse. Kakati ate n'okyusa ate bennyininnyini bali ababadde be betwali batwazza ne wabweru. Ate bennyininnyini twabateeka wabweru lwakuba nti ensamba yaabwe si nnungi. Naye nga babadde ne ttiimu yaffe ebbanga lyonna. Kati ate gwe n'ojja. Ttiimu eri mu pule. Gwe n'ogamba nti. Kati gwe n'ogamba ndeese change. Ababadde ku katebe.
Munda. Kati oba maloku yingira munda. Then tebajja kumala era bali abali munda ja kugamba nti aha mujja kuba mwa babojoga amanti katuka kwambaze ready ne gundi osigale munda ogenda kuzanya. Kakachi awo change kijobolese. Change jobolese nze jendoza. Nti bweba timu nga ya mupira nge badere mie. Waluwe bintu byogenda okujja nabyo. Ojja kujja ne coach omupya, ojja kujja ne sente, okiraba, ojja kujja ne mijozi nga tozibadde za kulubuka kubulubuka ogenda kujja na mpya. So si ku maintaininga zino. Okay. Kubanga kati ebintu bichuuka, buli mulembe ebintu bichuuka. Abantu luli babeeranga mu bupalo nga tulaba bw'otunuulira ebifaananyi by'ab'emipiira abazanyanga edda basambiranga abamu bigere abamu mu bupale bumpi bwe buti obukunukidde kakati essaawa zino jaze zaakyuka naye kati gwe bw'ojja toŋŋambe nti ogenda kutunga butunzi nti tujja kutunga aga masaati mwagayuza katugatunge then engatto tugenda kuzikuba ebiraka nti kati kooki gwe kooki tugenda kwongeramu emitwalo ebiri obadde ku etaano kakati gwe gundi that is not change. Change yeru entufu. Change zendo woze yali badde entufu. Yeyo kuleta coach ntio coach omujje wanga mukinga yakuguka. Yogera change yeyo nga mujje badde mwebange kuguka. No. Kakati katika ngabe mu byobufuzi. Mu byobufuzi oyino kuleta omuntu nga mumanyi. Okay. Mumanyi. Okay. Mu byobufuzi. Okay. Chechi soka. Atenga ali tested. Okay. Echo chechi soka. Omale omuntu oyo abelenga ina chalese. Okwongera ku change. Okay. Bino ebibaddewo baabo balemye bichi. Ebyonga tebigenda kubaawo. Kwegamba alete bintu bingi. N'abantu katukwegamba tutwerabe nga nze kansala Asumpta agambye nti kansala Asumpta ajja kusigalawo olw'okuba nti muntu w'amaanyi mu kitundu kye. Asobola okuba nga kansala mulungi si kubeera nti w'amaanyi naye asobola okubeera nti akiikirira abantu be bulungi sigenda kumuggyawo kwegamba kuba abantu twawukanako ku bintu ebyonooneka twawukanako ku bintu ebyonooneka fe abantu gye tukoma okubeera mu kintu twongera kuyiga naye ate ebintu ebirala bye twegezaako kakati katugeze ng'engoye naki byonooneka bwe kikoma okulwawo kakati fe abantu gye tukoma okubeera mu kintu kitukoma okukiyiga n'okukitegeera kakati gwe bw'ojja ongambe nti atenze kubanga ndi wa DP nveewo gwe onteekeko owa NUP oba tolese change. Change yali baddewo nga Pulezidenti Museveni abantu ababadde bajja omuwagira ebbanga lyonna bafuuse ba NUP oba nga bonna bazze ku side y'opposition. That is the change mu politics wa Uganda. Naye ekitabo ekitali ekyo Pulezidenti Museveni nga tukyali mu mbeera eno Pulezidenti Museveni agenda tufuga. Nupu ezo kumujjawo bwegamba. Tasobola kumujjawo ngeze bwetyo. Ngabe sije bweyajja. Entebe ina buzibu ki mu byobufuzi? Entebe bali teyina buzibu. Entebe bali teyina buzibu kubanga mu ntebe tubaddemu n'ebibiina bibiri ebivuganya. NRM ne Democratic Party. Kale yali badde n'obuzibu bumu kati bwendaba nti mulimu abantu abavudde mu bitundu ebirala ne bajja okwagala okuvuganya wano. Nga bazze buzibu. Ngani? Abantu mwebali. Baze kulina abantu betutamanyi nga tomulaba nga nako nawo omumanyi nga ebifaananyi tomulaba nga nako tomanyi na wabeera tomanyi na kiki kati ekisinga okututiisa tetumanyi kiki kyanonye tetumanyi kubanga abantu bajja mwesiga kuba aze ne ssente aze naki ate abantu tuli baavu katomanyi kiki kyaleese aze kulembera ntebe kugitwala mu maaso oba aze kujjamu bibye alina kyeyazudde nga bw'anaayitira mu byobufuzi agenda kukitwala butwazi. Kati bwe bwobuyina obuzibu bwe tuyina era kyovulanze ebiseera ebisinga ngamba bannantebe betegereze betegereze however much nti muli ba NRM nti muli ba bibiina birala nti oba NUP kubanga kati nayo kyazze FDC twetegereze abantu betukwasa ntebe mu ngalo tuleme kuwa bantu batamanyi na buzibu bwe tulina. Nze njagala okutegeeza nga nkyali kansala w'abavubuka tulina meeting gye twalimu ng'eyise ba stakeholder nga wano wakyali w'akatale ng'eyise ba stakeholders ab'akatale ako okujja okuteesa ku katale ako bwe kavaawo atugenda kukola ki tukolewo ki abantu abaayitibwa si be bagula mu katale ako okiraba sitebabeera kwegamba ne mu ntebe badda kiro ebintu bagula bagenda mu supermarket ezeye Kampala ennene bagula ebintu byabwe kyokka be baayita mu meeting eyo ne batandika okusalirawo bali abakozesa akatale bali ababeera mu katale eri batuuka nze nkubulire nalaba omukyala nga mukulu naye nga ayiri egyo yasituka okuwa njagala
akatala akukala bikabu bikachafu mukajewo mutekewo swimming pool eh. Mutekewo baseball manyi basketball court eh mutekewo ne tennis kubanga abanda baffe tibinyoba kati nantu nulira omuchale yali ayogera samu nenye kuba yena yali alabika bulungi nga anyirira nga yayogera kyala bakubanga ekyali kimuyisiza mu eyo meeting yogera kukatale kyali ki kata manyina kumanya kata kozesa kati ne kino ne wano mu ntebe tuina abakulembeze nga bazze nenga amazima tebamanyina buzibwe tuina tebamanyina bantu bameka mu ntebe bameka abagagga bameka abavu ennyo tebabamanyi wabula bo bazze buzi bajimanyi bwe banaagaba obusente bagenda kubatwala nenga emabega wekyo kiki kutu oboli awo kutunyaga oboli awo kutudiza ddala mabega omuntu munye nakuddamu mulaba ngaliye yatufugira buwaye eyo oba tufugira Kampala tufugira eyo mumule babuntu abamu bekuya ne selfie mujja mulaba nga asala agenda ko airport wali ali nyanyonyi temumanyi na byaliko temumanyi na byemuliko kakati n'olw'ensonga eyo kyekizibu kyendabye wano mu ntebe tufunye abantu abapya betutamanyi okay. Abazze okwabagala okwagala okwesimbawo naye nga Democratic Party kye tusooka okukola tukitandikira mu bavubuka tusooka kunoonya talent ate ffe ekirungi ekya Democratic Party nti ekisanja nga kituuka wakati buli muntu atandika okweteekateeka gwanesimbawo otandika okweteekateeka n'ogamba ddala naajya waawo n'asobola n'ojja ng'otambuza kyovola bantu ffe tuteekawo zino structures era ne mubaamu okulonda gwe n'obeera ku kyalo kyo n'ogamba nteekwa kubeera mu structure ki eno ey'ekyalo kyange egenda kunyamba etya bameka abantu bano badippi bendi nabo beba abatuufu kugamba n'ova ku kyalo kwennyini kw'ovudde okujja okulembera abantu mu kitundu kyoyagala nga ekitundu kyo kikwekakasa kikumanyi ng'ekibiina kyo kikumanyi naye sirowooza nti mu kibiina ekirala oba mu bibiina ebirala kiringa Democratic Party kati ffe ekirungi kya Democratic Party ffe kyetulina nti abakulembeze bonna abajja babeera tested babeera bakkiriziddwa ekyalo kyabwe nze ku kyalo kyenva kyakiwafu east terina muntu ayinza kumbuuza nagamba nti yoyo waawa mu kitoolo wano teri ayinza kungamba nti nedda kubanga gye natandikira ng'owabavubuka nali wa ntebe yonna kati nenzijja nga kugamba ebyobufuzi byange birabika mu bantu omuntu akulaba n'agamba nti oyo asumputa kansala kugamba nga obukulembeze bwo obulaba nti nno ddala bukulembeze ate oli muntu wa mu kitundu abantu omanyi kye baagala omanyi kye batayagala omanyi kiki olina okulwanirira ku bantu otojja kumala genda babuuza kibannanga abantu bange waliwo kye baakoze wano nkigaane oba nzikirize oteekwa kuba ggwe ng'omukulembeze waabwe ekyo okimanyi bakyagala oba tebakyagala ekyo nga automatic okimanyi oluvannyuma lwa DP okugoba Kakembo Mbwatekamwa Michael nagenda neyesimbawo ku NUP simanyi oba banamuyisa mukamyufu muleetaani kubwa MP w'entebe nga ekirungi kyesigenda kukkiriziganya naawe kwe kugamba nti Kakembo yagobwa DP si yamugoba mwami Kakembo kumuwagira nga ali ku redi mwami Kakembo yalaba ebintu byayina bwe yabiraba era yalaba bwetwatukiyita nti yalaba omusana n'atusiibula era bw'atusiibula well bwe yatwa tugawulira mu nkuubo mwami Kakembo agenda ndoza walaba nze navaayo nnyo nemulemera era bwekuba singa yali saati yaliulise kuba nali mukutte nga munywezezza saagala agende naye n'agenda kyekyembi simanyi oba saakola kimala naye mwami Kakembo n'agenda nkakasa bulungi nti ne executive baatuuza nnyo mwami Kakembo ne gurupu ye yonna gye yali ayagala okugenda nayo baabatuuza okusingira ddala mmeeya ate ye kuba mu executive mulimu n'abaakaabira ddala amaziga nga tebaagala mwami Kakembo agende netusalawo nti bannaye katukkirize mwami Kakembo kyasazeewo mwami Kakembo n'atusiibula mwami Kakembo n'agenda era tetukiinaako obubi bwonna naye Democratic Party ng'ekibiina ekibiina kye kirina okukola ekyo kifo kiri blank obudde buno naye katukyafunyewo abakyegwanyiza abakyegwanyiza
nakalaba balinga basatu ebifaananyi bye nakalaba ababiri abakisaba opening andaba mwami kale maiko salongo yakisaba ne mwami mukasa juma ne ndaba ne mwami wa mwami waswa waswa eh waswa chairman ya chairman wa division a kati abantu abo bachali mu race tewali nomu dipi gwe gamba anti gwe race aha kubange bya dipi bya democracy wajja kuberawo akamyufu awo we wajja okuvalangirirwa anti ono yakwatidde Democratic Party bendera naye mabegako okumanya kakembo tetwamugoba ate tewali na kibiina dipi kye kibiina ekitasobola goba bantu kubanga kyetaaga bantu mwami kakembo obumanyirivu bwe mu byobufuzi abita ebbanga lyonna bwabadde ajja atunyumiza agamba nti DP UID biki kati nga temusobola kuluzinga muntu afaanana bwe bwati naye kaakati nsaba bannantebe bakkirize nti ye mwami kakembo gyalaze kibiina ate naffe Democratic Party kuli kibiina kwegamba bannantebe bakkirize nti mu Uganda mulimu multi party system kubanga ate ffe twali badde tunyiigana nnyo ne tugamba mwami kakembo otulekawo otya nolyoka otuleka mu budde buno obubi biki naye twakkakkana ne tumanya nti mu Uganda mulimu multi party system mwami kakembo yagendagenda n'abantu bangi weewaawo tuyina ne ba councillors ababadde basaba dda tiketi eri naye mwami kayanja n'abeegayirira nnyo n'abeegayirira naye tetunnaba kumanya oba baakola ki baakomyewo oba bakyaliyeri kubanga abamu balinda kamyufu kwebwabo baba basitula obusungu bwabwe nti kati ŋŋenza olw'okuba akamyufu kubanga tukimanyi bulungi nti kati gw'owangula mu DP obviously agenda kugamba nti ŋŋenze mu NUP ŋŋenze kuvuganya abamu kye baakola bagenda mu NUP ne bafuna tiketi kati kitegeeza nti bwajja wano mu Democratic Party n'awangula ekifo asobola okusalawo najjanga owa NUP ekifo kino n'abeera nga wano azibyewo kati ky'ova olabeera nsaba ne bameba ba Democratic Party tubeere beegendereza nga tulonda bumyufu tubeere beegendereza nnyo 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 kubanga bakansala nze kansala anvuganye mu kamyufu yafuna dda tiketi ya NUP naye kati obudde buno mukufuna mukumala okufuna tiketi ya NUP atajja ayagala kuvuganya neno kiri akyegaana kati bwakyegaana kubanga tewannabaawo obujulizi bw'oyinza kulaga bwagundi nti ono wa NUP naye obujulizi obuliwo nti oba oliawo meeya yatubatuuza n'abagamba bannanga kubanga aba NUP bennyini boogera nti ono tulinaye ono tulinaye ono tulinaye kati ye bw'afuna tiketi baagala kututta bwe batyo singa kati essaawa zina mpangula mu kamyufu ate ayinza obutajjira mu DP najjira mu NUP bw'aba tajjidde mu NUP balina endagaano gye bakoze tonsimbako muki muntu ate abantu bano ku gulawundi tebaliiko abamu bajja nga kwegamba bamaze okubakakasa mu NUP kati n'alabanga okugenda obugenzi mu NUP ng'atambula butambuzi nedda kigenda kuleetera bana DP okugamba nti awo yatuvaako obuvi kati ng'alina kusooka kumala kamyufu alyoka akole ki so ekintu kyo kitumenya mwalemesa Stuart Rubwama ajja kuwa MP mukamyufu ka DP ngayagala kufesinga mbwate kamwa mwene mulemeza mbwate kamwa mwali mwamugadi nga akyogera n'obulumi bungi nti mwali mwamazimba kakakomera nga temukkiriza muntu mulala yenna mu kibiina kumweŋŋanga mukamyufu kati ate mbwate kama akalulu ne kamulema kakati mwami Stuart nze ng'omuntu by the way nali simumanyi nnyo nga by the way mulabye nga ali mu alu we mutegeeredde nnyo era ffa paka we nabuuzizza nti naye mwami Stuart ono y'ani yajjako mu DP nti yavanga ekigungu eyo najjeranga mu bavubuka ekitaali kibi kakati mwami Stuart ekituufu alabika ebyobufuzi yali yabizani wabbali ky'ova olaba njagala nnyo omuvubuka oyo muganda wange Mugabi John era njagala nnyo ntebe munisipaliti emukozese oyo omwami mugezi nnyo kubanga engeri gye yafuna abantu bano ng'ate babuvunaanyizibwa ekwewuunyisa n'agenda n'amunoonyayo n'amufuna n'amuleeta n'amuteeka mu alo kati omwami oyo ayinza okupanga kati essaawa zino aba opposition buli ayogera ku DP alaba nti abantu bamuwagira nnyo bajja muwagira nnyo bwe naayogera ku DP nti bannemesa bajja kumpagira nga bw'olaba ku national buli ayogera ku mawu yangoba
balowooza nti olwo aba afuna famu nensi wansi wano. Kakati ne wano muganda wange yabala kya bufuzi. Aha. Aha. Kati ne muganda wange Stewart ekyo kye yabala. Yabala nti bwe nagamba nti DP gye nali naye navudde olw'ensonga bweti ne bweti. Abantu bajja kumpuliriza kubanga abantu bamanyi bulungi nti Democratic Party kwegamba kale abantu tebamanyi ngeri ki abantu abasinga obungi tebamanyi Democratic Party munyifuwayo obeera butya structure zayo ziba zironda batya abantu ekintu ekibiina kye basinga okumanya wano mu ntebe engeri gye kironda mu structure zaakyo kya NRM naye ffe DP omala giyingira entebe nga municipality kati ekibuga ekibuga entebe kyetaaga mufuzi ki tutunulia bifo bibiri soke MP member of parliament agenda chikira ntebe city aina kuba nga ogenda weleza ki dwaita credentials ze ebisanyizo bichi byabali no kuba nabyo ebyawukana kwaba babaddewo babaliwo oba abalemeddwa ko kisoka kya byonna kusomako kirungi ate ko kubanga yasomako kubanga tebakkiriza batasoma aina okubanga yasomako ekyo kisooka ekyokubiri aina okubanga mwana muzaale wa wano mu ntebe ekyokusatu ateekwa okubanga amanyi amanyikiddwa abantu era amanyi ebibaluma ebibaagala ne bibatayagala amanyi namba y'abantu mu ntebe eri bantu bali babameka beetaaga ki bagagga baavu kiki kye beetaaga okuva mu bwavu na kiki kye beetaaga okusigala mu bugagga kaakati n'ekirala ky'alina okumanya amasomero amasomero abaana baba n'abantu bano benkulembera amasomero gali gatya gali ku mutindo ogwo ogwetaagisa aha bwe gaba gali ku mutindo kitambula kiti abasomesa basanyufu abasomesa abaana bano basanyufu abaana bo endi eryetya ono nsongezeeko mbayigirize ku ngeri gy'okuyisa abaana bano basobole okukula obulungi ebyo byonna byonna amalwaliro otunuulira eddwaliro abaana banaaha omuzadde atambula alina kutambula kyenkana ki okusanga eddwaliro singa omwana abadde mulwadde nnyo singa ye omukyala abadde agenda kuzaala ng'atuuse n'atuuka nti okuzaala nti kati kuzaala avudde wakatamanyi naye atuuse okuzaala nti kati kuzaala oba abadde wakasa mukago gw'ekiro anatambula atya okutuuka ku ddwaliro eryo ye ddwaliro gy'alaga liri facilitated litya buli kimu ekiri omukyala oyo kye yeetaaga agenza okuzaaliramu omwana oyo gw'atuttemu okujjanjaba buli kimu ekiri kakati ebyo omukulembeze kyalina okumanya n'ekirala ettaka lya kanso alikuumya atya ettaka lya public likuumiddwa litya abaana bano baba n'abantu bano abagenda okukulembera benkulembera abaana be balina webazanyirako mu budde bwabwe obw'eddembe ebisaawe biri gazetedi ebibira entobazi kwegamba abantu n'obannyonnyola obeera redi okugenda okunnyonnyola ebintu bino naye ekisinza okunnuma nti era Democratic Party ndoza yokka yegenda okuleeta omukulembeze ono kubanga era nga wewabuuza onjulira sini ya bbi onjulira nti bonna nga wewabalaba bonna buli omu omu yali dream chaser ng'ono ye mulwanyi abadde mu struggle naye bamujjukire okitegeera era wabaleeta bulungi ze ne mbatunulira ne mbaawula ne ngamba this is a dream chaser ayagala just kutuukiriza kirooto kye ate ono nze mbadde mu struggle bannange munyambe mulina kunsasula kubanga nze ndi mulwanyi naye entebe abo bantu si beyeetaaga ntebe yeetaaga omuntu owenjawulo era Democratic Party ati kakati gwe wamubuuza ebibuuzo nayikuddamu era bannantebe yabannyonnyola era bekyokimanyi kati Democratic Party omuntu ono egenda mubasunsulira mubateera awo ng'ensonga zonna ez'abannantebe zazze okukwatako so si kugamba nti nze nali nnaloota njagala kubeera MP paka era kakati kyenjagala mukimpe nti ate soli abannanga embonyebonye nnyo ne bansiba ne bakola banaye munsasule kubanga ebintu byonna bwoba ddaladdala ng'oli mukulembeze obadde obikolera ntebe nga ddaladdala obadde okola ebintu nga byakutwala kibuga kyo mu maaso nakulaba abantu bo nga babeerako we batuuka tosobola kusandika babanja nti banaye kati munsasule kati kwegamba Democratic Party bali abanyogo kwe kuba tested fe mu DP so si kye tutunuulira tested and approved fe si kye yatukuka
mugenda mubasunsulira mugenda kuba mumulaba meya lwaki temuwa kauma kubanga yeso deyo atemu amutestinga ko mumanyi amanyi ge mugamanyi kayanja omulemuko mwami kauma jide mukibiina kirala ajide mukibiina kirala ate kirala naye mumanyi akulide ne kubada jide mukibiina kirala akulide kunkola n'emitendera gya DP mumumanyi kuva ku ground era waba awereza awerezanga wa DP rajite mu wabo wa meya mwami kauma yatwawukanako muwanguzi jukira kiricho wayogedde muwanguzi kitufu naye kaakati esawa zino si muwanguzi kubanga kati DP already erina omuwanguzi ate wadde mwami kauma muwanguzi naye DP ate erina omuwanguzi ate omuwanguzi atali kukuwangula kwokka naye nga waliwo nze nagamba banna DP banengamba banna Ntebe nti kuluno singa zibadde laale aiso ya Democratic Party twali batuyimira buyimirizi ngokola bwoti kicho nga abantu bakyusa bukyusi mutwe but nga bakitabako kugamba luli twajja mu bukulembeze nga tugamba tugenda kola era mukoze kati bwe tuzisuse mu bukulembeze tukoze kati tugenda gamba twakoze kino tubulayo kino katuleta mpya bikole anti kakati omupya yali badda bikola kati Ntebe teyetaaga kubeera mupya te kusandi kate kugezesa kukola ki kugamba twetaaga omuntu atongereko bwongezi kwecho kugamba nga uredda akimanyi kino kye kiri kongereko bwongezi kati Democratic Party abo bonna yabawe bali alright bana Ntebe bacha bokulonda biche byabacha bisokulonda bana Ntebe olumwe byabacha bisokulonda babera bakulembeze butakola omukulembeze tokoze oliyo sirise ate tuyina n'obuzibu nti bannaffe abamu bamanyiza bwe baali bajja mu buyinza babasuubiza ne babagamba nze njabba wanga ssente buli lwakutaano njja kujjanga mbayoleko kasasiro buli lwakuna ne babagamba nti awo amataala ago gonna ngenda gassaawo ng'omuntu omu yayogera nga tamanyi obukulembeze bubeera butya kigenda kubeera kitya kati bwe bamala okujja kati mu Ntebe agamba igundi najja wano n'alyoka atugamba nti agenda tutera wali ettaala n'atugamba nti nagenda tuwa ssente buli lwakutaano laba kasasiro yenna bw'ajjudde wano n'atugamba nti buli lwakuna agenda tujja tunoneko kasasiro kwegamba kireetera abantu obutakola ki kwegamba ekyo kiva ne kubakulembeze abatali tested ne bajja ne balimba bulimbi bantu okugezaako oba naabo abayina ebiruubirirwa ebyabwe najja n'alimba bulimbi asobole okufuna akalulu yagendeyo ekkuse kati bw'atuuka eyo taddamu nakujjukira bantu gye yava ng'atuuka eyo yekkusa bibye ng'akomaawo abakulembeze abasinga bwe bajja mu system kirungi nnyo nti nkufunye ate ggwe ekibuzo kyengenda okubuuza kimanyi bulungi tewatandikiddeko abakulembeze abasinga bwe bajja mu system bakozesa entertainment okukyamusa abalonzi era abalonzi ne babawa naye babeera mu bukulembeze mu bifo biba bibalondeddwamu ate entertainment bagikasuka ebbali ekyo nga mmwe bana DP mukitunuulidde mutya kakati naffe abakulembeze tugenda tujja mu bino ebintu nga naffe ndowooza tetulina talent kwegamba nga oli alina talent ye tamanyi kwegamba yajja mu byobufuzi ekiruubirirwa kye kirala kwegamba si masanyu si ki kwegamba nga tafa ku bantu nti abamu edda n'okuba nti tulina abakulembeze abamu nga bakula ne mu mbeera nga bagamba abayimbi babeera bubeezaawo bayimbi tebalina amunsi abayimbi bakola bwe bati kwegamba n'ekyo nakyo kizibu kireetera abayimbi okubeera negirekitedi ekirala abayimbi bano bambi nabo olumu tebaba tebamanyi kyakukola bwe batuuka wali kwegamba bwe beesetinga okujja okuyimbira abakulembeze bano mu biseera bino ebya campaigns babeera batunuulidde kimu kya ssente mpe 200 nzije nkuyimbire mpe 300 nzije nkuyimbire mu kifo ky'okusayininga endagaano n'omukulembeze ono tinze kyenjagala onkolere ŋŋenda kukola kyonna ekisoboka naye kyenjagala onkolere otuule mu talenti yange njagala kuyimusa talenti yange ng'oyingidde obukulembeze naye ye babeera nabo batunuulidde kasente bwamuwaayo 2 kubanga abayimbi abasinga obungi babeera basasuddwa tebakozesebwa bukozesebwa just babeera basasuddwa bamuwaayo 3 2 najja n'akuba n'agenda
na ye singa nabo betunulamu ne babelanga ba businessmen businessman ya jana agamba nti gwa asumputa ngenda ku Samsung na ye echenja gala bobo yisemu neta agonyambe mu kino na kino na kino businessman yabayi na wafunira eva bwa yingira mu kintu kakati n'abayimbi bano nabo singa beteeka mu mbeera eyo n'ogamba nti nze obala otuula n'obala bw'omala okubala ekintu kyo n'olaba nga kya mugaso n'ogamba nti kati ono gwe mba ntambulirako ono ye mutuufu bw'omala okutambulirako yo nti ye mutuufu ne munyonyolegana n'omuganga ngenda kukola bwe nti ngenda kukola paati yange A B C D bwe naamala okugikola kino kye nfunamu in return kwe gamba n'ono naye n'akulaba mwensa n'agamba kakati bwe mumala okutegeeragana ekyo osobola n'okudda mu public n'ogamba nti mu butuufu ebintu byaffe tebyakolebwako ng'ate omuntu ono twakola bwetuti ne bwetuti kakati ekyo nakyo abayimbi abamu balaba ssente eyo eri awo mu ssaawa eza kampeyini ne batamanya nti kampeyini bwe ziggwa kyekiyinza okubeerawo kati n'obwo obuzibu nabwo weebuli entebe site yeeteeseteese okubeera site tetweteeseteese banantebe ba politicians beteeseteese okureceivinga site naye abantu baffe tebeteeseteese abantu baffe tebeteeseteese kubanga buli kyonna ekigenda okukozesebwa mu site kiva mu bantu omusolo gugenda kuva mu bantu kati omusolo gugenda kulinnya gugenda kuva mu mbeera eyi ya municipality gugenda kufuuka gwa site kakati nze wendabira nti tetweteeseteese osanga omuntu ng'alina edduuka nakigereza nnyo ku mudaala gw'ennyama nti mu kibuga omuntu atunda kilo 10 ez'ennyama olunaku naye ate wano entebe omuntu ekinene nnyo ayinza okutunda kilo 2 oba kilo olwo aba akoze nnyo kakati ate nga ssente zigenda okumuggibwako kati zifaanagana n'oli atunda kilo 10 olunaku kati awo wendabira nti ffe nga bannabyabufuzi tweteeseteese kubanga ffe tulina kye tutufunamu kinene community kyayinza kyejja okukifunamu mpozi enguudo zijja kuzimbibwa ziteekebweko amataala kwegamba eyo nayonayona ekibuga nga bwe kigenda okutambula nti ntebe kajansi wakiso gundi kasanje gundi eno kukizinga busi eyo kati wagenda kubeera nti enguudo zigenda kugirako buli kintu kigenda kukyukakyukamuko naye nga kyonna ebyo nabyona okukyukamu biva mu bantu bigenda kuba biva mu bantu ate abantu abo bamufuna mpola kwega bagenda kunyigizibwa nnyo kati ssente nyumba mwosula enyumba mubadde osula nga ya 10,000 egenda kulinyebera ya 20,000 kubanga nnyini nju alina okusasula omusolo kakati ate omusolo gugenda kuba ate kati mungi okusinga kuguli gwabadde awa kubanga ali mu siti ate siti ebyo byeyeetaaga kakati awo kyekizibu ekiri awo kyendaba nti at least kale ebirungi weebiri naye mu mbeera abantu baffe gye balimu bitono okusinga ku bibi gye bagenda okufeesinga okomawo okwesembawo essebo kansala w'abakyala kiwafu east kitolo central ne kiwafu west bifo bisatu mulundi gumu bifo bisatu mulundi gumu ku kansa ero sifo kale nawe yagala kalulu njagala akalulu era akakiiko kakati era akakiiko ke kagenda okusooka okunsunsula waliwo avuddeyo omu najja anvuganye naye ekirungi kyemmanyi kyendabyemu nti tavuddeyo ku lwa bulungi lwa kibiina ayagala kukusa igo ye ye nga ye kubanga abantu abamu bwe bajja mu kibiina balowooza nti tebalina beesimbako kati bwe neesimbawo mu structure ne muwangula bwe namala omuwangula n'akaayana nnyo kubanga namuwangula kaakati awo mu kukaayana tuzze ngezezaako nnyo okwatagana naye nga ne executive ennyambyeko okulaba nga tusootinga embeera eno tuleme kuleetawo kubanga democratic party twetaaga bantu kaakati ate tuleme kudda mu bya kamyufu bisobole tukola ki tuzze tutuula ku mbeera zonna zonna naye nga ye muli mu mutima agamba nti lwaki namwesimbako ku kifo ekyo ekyali ekyokuvuganya amyuka abakyala ku LC2 wadde ebiseera ebisinga bwe ayagala betubeera nabwe baba bannyonnyola nze tayagala kumpuliriza nnyo naye nga kye bamunnyonnyolera kiri kimu nti bwentyo DP bwekola wabeerawo okuvuganya
netu bade tusaba mukanye kugamba okukanya okuketa kwagala utayagala kukanya wabula kyayagala ayagala kugamba tuvuganye okay tuvuganye akamyo kale naye kirungi ekinsanyusiza banadipi bakimanyi bulungi nti alina amaguru abiri ali nyena ali nyeneri ali mu NUP atali neno mu Democratic Party aga kwa samanyu muyaga abantu gobala bitunulide bona ayagalo gukonsa nena fe Democratic Party mu budde buno bo muyaga twetaga abantu abali royo eri ekibiina Democratic Party be bantu beyetaga abayimirirawo nayo mu mbeera yonna okimanyi olugamba kusulira olugamba nti mwa DP si mu ntebe mokka nti mukolera government ebyo byogerwa ebisele bisinga government okusigala mbuinza because mumanyi naye kati cheyo lese bugu munenga temugenda kuwangula government ye wangule ogwo musango gwo nagwe salido gwasose nengamba Democratic Party kitufu ebanga lino lyo nate tokoze kimala convincing abantu bali aba wa president Museveni akalulu okudde when NUP we jide kati NUP atebweze NUP weze ate nayo tekikoze wabula yo cheri kwateni mukulwanisa DP tajirwani siza cheri mukola tajirwani kubanga singa tajirwani siza mwami kakembo nali badde na yewa nali badde na ye singa katereza abantu bapya ee ngalo bavudde ka eri mwena ale mu bazze ntugamba ha ekintu tukituwala meka kembo yababira akaduruka yuthi mwagala ki mwagirire jali ya setting abana ba yuthi wano bonna ba dipi bonna abana ba yuthi sijja kulimba nze kati abana ku kyalo kyange nze nabano era ne mbasomesa enjiri ya Democratic Party era ne bajjanga nange kenyini bamanyi ndi wa DP bali basobola ba wangula naye yabasaka mafuta na bagamba mwambalaka kofira kakati okwesho kukankwe kyo kugeza mu kiwafu East bayita mu mirundi yake nga bagenda bagamba people power our power naye bwe twatuuka ate mu kulonda kyali otherwise tuleme kugamba nti ino demokrati wali wa mafuta gayibwako lunyo eyo central abantu ababagamba abana nti banange temugeza ne mukirize ebintu bya green ifananya bya green tembikirize ababalonzi abana abagenda okwesimba temukirize ifananya green mukole mu mubere ku chamwe tembikiriza akalulu bakatuwangulirayo tewali wonawe twafuna chifu tewali eno je twatimbe ifananya bya fya green akalulu twakawangudde tegeza abalonzi bo njojja era obabulire byogenda okukola mu bufunze nga tumaliriza bakuwa akalulu bannange nsaba banna Democratic Party mwenna katono nyo wandi agadde okujja ku kifo ekisingawo nalya funye omukisa nali agadde naye kati mu budde buno si kyetegekedde ne kyali badde kifo ki kyali badde otunuulira ebifo njabbi babuulira maaso awo njabbi babuulira maaso awo njabbi babuulira maaso awo bamemba ba Democratic Party nga bwe mumanyi nti akalulu k'omunda ke kasooka njja kubategeeza ntugezezaako okutuula ne opponent wange gwe mumanyi obulungi kimera jaki oba kati enako zino yeeyita mirembe jaki mutegedde tubadde tutuula mu mbeera zonna nga tugezaako okwagala okukwasaganya tuleme kulwanagana era kyekyo kimu ku kyannemesa okuwalampa ebifo ebirala ensonga yakuba nti no tetukola ki tetukubagana oba kuubagana na bwekityo twalemererwa ne executive nayo neekiyingiramu nayo neeremererwa nga munnange ayina ensonga ze zaawoza ezaamunyiiza so nga ate mu Democratic Party tetulonda nsonga gwe zikunyiizizo bazikusanyusiza wabula tulonda omuntu oyo ateekeddwa okutunuulira Democratic Party ng'ensonga n'okugiweesa ekitiibwa bamemba ba Democratic Party mwenna abali ku lukiiko oba LC1 abakiwafu East Kitolo Central nekiwafu West mbalinamu obwesige bungi nnyo mpulira amaanyi ag'okwongera okubakulembera n'okuweesa ekibiina kyange ekitiibwa n'okuweesa bannantebe bonna bonna ekitiibwa n'okugenda mu maaso yonna gye nabantuuse sigenda kubalekerera nja kusigala nga nwanira amazima n'obwenkanya weebale nnyo ogwonna gwe mulama gwa DP wano mu Uganda ZDJ Senior Bid alimukisuiza manyiga mgongo yabeera ku kamera awo tubadde ne kansala Maria Asumputa kansala wa Chiwafu East Kitolo Central ne Chiwafu West alright mwebale nnyo mali eddala eddoboozi lyo lyolina okukozesa ng'oyogera okusaba omukulembeze ke kalulu tewerabira okulonda kasoba nga w'olondera we walina okulonda teweetaba mu buvuyo londa mirembe
edobozi olija kuogera echo kinyinyi nyine kyoyagala oyogere webale nyo kulaba sakata vibes yali nga subscribinga weleza muno linki futubera wano bulikadde kama bakomi